ekisaka, ekisite, mwe mwava ekigambo ekisaakaate. Twagala nnono, wano tuli ku nnono, wano tuliwo kulwa nnono, ensibuko, ebintu byajja bitya, kyava ku ki, abantu tebamanyi nnono, ebintu babyogera bwogezi, n'ebimu bye tulaba ennaku zino si bye bituufu ebituukiridde. Oba muba muntegeera bwe njogera ekyo, oba munfuna bwe njogera ekintu bwe kityo. Abantu tebakyafaayo ku nnono, boogera bwogezi. Mu kisaakaate abaana babatwala mu masomero ag'ebbeeyi, eyo gye basomera, naye nga n'ekisaakaate tebamanyi nnono yaakyo n'amakulu ameekusifu. Ennono yaakyo entuufu. Lwaki Abaganda bakiyita ekisaakaate? Kyava ku ki okukituuma ekisaakaate? Nti bano basaakaate, babatuuma butuumi, kituufu babatuume, naye balina okuddayo ku lutembe bamanye ennono y'ebigambo bye boogera, bamanye era bategeere ensibuko yaabyo, bategeere ensibuko yaabyo. Ekyo kye nsinga okusimbako amannyo nga nkinnyonnyola. Bategeere ennono y'ebintu. Ekintu ekyo bakigeraageranya n'ekisaka, kubanga ekisaka kye kisiko ekikakkavu ekirimu emiddo egya buli ngeri, kirimu ebitittiriri n'emiti egya buli ngeri, nga kikutte, nga kikwafu. Ebibeera mu kisaka munda tosobola kubimanya, kuba ekisaka kibeera kyebunguludde ebintu bingi munda muli. Muyinza okubaamu matungulu, muyinza okubaamu nkenene, muyinza okubaamu ebiswa, ebyentunda, mpawu n'ebiringa ebyo. Bibeera mu kisaka muli, muli munda. Kati ebikomera ebyazimbibwanga mu mbuga za abaami ba Kabaka, abakungu be, mpozzi ne ku lubiri lwa Kabaka okwetooloola, kwe kubituuma ebisaka, ebisite, kuba bibeera nabyo birina ebintu bye bikuddamya munda, bibeera birina ebintu bye byetooludde. Bino baabirukanga bulusi, kye tuyita okusita, nga babiruka n'emmuli. Emmuli ekikolo kyo tukiyita okusita. Ky'ova owulira nti ebisite nabyo bifaananako era ebisaka, naye byo si bya butonde nti byemezezaawo bwemeza, wabula baasita bisite, mwe mwava ekigambo ebisaka ebisite. Oluvannyuma baakifunza bufunza ne bakituuma ekisaakaate. Abaana singa bakola enteekateeka ne babatwala mu bifo bwe bityo ebirimu ebintu ebyo ne babibalaga, ne bamanya n'ekigambo kye boogera amakulu gaakyo, awo tujja kubeera ku mulamwa. Sirina gwe nnumbye, naye ndi mu kusomesa bintu bituufu mu nnono yaabyo n'ensibuko yaabyo, kubanga njagala bantu bangi babimanye, babitegeere. Omanyi abamu bazuga, ate kakati enteekateeka ya maama atagikubyemu ebituli? Gwe obeera onfunye obubi, kubanga mba nsomesa. Otegeere, omanye ennono entuufu. Tudde ku nnono, tutegeere ebintu. Ekisaakaate.